butelevu mkwano uli kusenga vile uto nendagatela uto subscribing uli mate kusabida kulike nga video no sharing ane kubano temu wana tunu oba gali ze na boba labe kubintu kakati ngenda kuogera kumudoguno mudoguno tugumanyi tuku, abanji tuguita kawunyera sate mulimi olala osobola duita akata dogo kagamba kaina amanyamaje oba abandi ne bakaita kakubansiri kakubansiri ono avamu akasu akatawunya bubi era kakubansiri ono awonya omutwe awonya amalogo omuyenga kuno omunaaba mubiri gonna kuva mu mutwe paka wansi osegera awonya eyaabwe emisola tejijja wekali gwatawanyizibwa emisota ewaka simba kakubansiri ono bakatadogo omusola tegujja kusembera uwo katadogo ono agoba emizimu omuntu ng'alina emizimu amunaabako omwana nga agugumuka osobola ogattamu ebimuli by'omulamula oba oluwanyi abangi bwetumanyi ng'oluwanyi gattamu ebimuli by'omulamula bibiri omunaaze omwana nga agugumuka kitegeera gw'alina kinsimbi emugongo ye nga kawunyira ono omunaabeko mukitegeera mikwano abalina oluwumu kayenge kayengera mu ngalo zo okwata obukola n'obuyengera mu ngalo zo n'osiiga awali oluwumu kimanyi bungi eddagala eganda lyakunyiikira siiga awali oluwumu osiige paka oluwumu we lunaawona mukitegeera mwebale kumpuliriza don't forget subscribe lumate kusabiddako mbeere bulungi mweraba.